Des multitudes de personnes en commençant dehors. Zana tegwe mukwano gafe atugoberera iranga kugukiza nti subscribe atete wera biro kunyinga kade osoro kufuna notifications buri tuleta videos mpya updates okuva mu gwanga ya Democratic Republic of Congo oluvanyuma rokubanti abasirikale basaze kwa maka go mukuru presidential candidate Moise Katumbi ngate bamukirizo kubanga afuluma mu makage kigambibwa nti abanansi abawagizi bo mukuru wa opposition Moise Katumbi basazibwa kubanga bayingira mu makage babere nga babera mu wamu naye olw'ensonga nti bagamba nti kya poliisi okubanga bagenda masono kubanga bamukuumira waka tekikirizibwa kakati abawagizi aba Moise Katumbi bagenze masono kubanga basalako mu makage nga bagamba nti batekeddwa okubeera n'omuntu waabwe. Mukalulu akaliwo mu gwanga erya Democratic Republic of Congo nga December 2 omwaka gw'2023 mwesatu Banansi bagenda masono kubanga betaba mu kulonda aba presidenti wabula kigambibwa nti nga ba presidential candidates abasoba mu 2 kigambibwa nti nga bonna bali bagala okubanga bafuga eggwanga lino incumbent president Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yagenda masono kubanga awangula akalulu mu nga December 2 wabula kigambibwa nti bingi ebyalabikako mu kalulu kano era mu bitundu ebimu
tebasobola kubanga balonda bulungi ate mu bitundu ebirala okulonda kwasazibwamu olw'ensonga nti Banansi baali nga tebali registered okulonagana kubaddewo mu Eastern Democratic Republic of Congo abantu abamu tebawandiisibwa era kigambibwa nti mu bitundu ebimu tebalonda wabula mu bitundu omwali okulonda ate mwalabikamu ekibakalulu tujukira bulungi nti twalabako video zezimu ezenjawulo nga Banansi mu bitundu ebimu bagenda maaso n'okubanga basaanyawo zi computers ballot papers n'ebirala ebyenjawulo wabula mulire agava mu Democratic Republic of Congo oluvannyuma lw'okuba nti President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeyawangula akalulu kigambibwa nti aba opposition baawakanya obuwanguzi bwe nga bagamba nti akalulu tekali free and fair aba opposition mu Democratic Republic of Congo bo basalawo okulaba nti abawakanya ebyava mu kulonda era nga bano baali bagamba nti President Felix Tshisekedi akalulu yakabba aba opposition wewe okubanga bagenda ku nguddo bekalakase nga bawakanya obuwanguzi bw'omukulu ono wabula kigambibwa nti polisi ate ku mulundi guno yayongeddemu amaanyi ku mulundi guno tekkiriza muntu yenna okubanga abizanyiramu era amaka g'omukulu presidential candidate wa opposition mu Democratic Republic of Congo Moise Katumbi kigambibwa nti abajasi n'aba polisi babadde nga bajjuddeomo nga bamukuuma nga tebamukkiriza okubanga afuluma awaka wabula kigambibwa nti Moise Katumbi abantu be basazeewo okubanga bagayingira amaka ago nga bawakanya ekya poliisi okumusibira awaka era amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti Moise Katumbi ye ali bulungi talina buzibu era yasisinkanya abalonzi be n'ayogera nabo tujukira bulungi nti President Felix Antoine Tshisekedi nga mu campaigns yagenda maaso n'okubanga asuubiza Banansi mu Democratic Republic of Congo nti singa bamwongera ekisanja ekyokubiri ajja kubaako by'atereeza mu ggwanga ye ebyasoba wabula kigambibwa nti ku mulundi guno yasuubiza n'agamba nti ajja kubanga asanyawo ekibinja ky'abayekera aba M23 Amagye agasadak nagonga gatuuse mu Democratic Republic of Congo era nga gagenda maaso n'okubanga gakola omulimu gwago kigambibwa nti President Felix Tshisekedi alina essuubi lingi mu magye gano aga Sadak olw'ensonga nti yali so disappointed mu magye aga East African Community Regional Forces olw'ensonga nti yali asuubira nti amagye aga East Africa gakusanyawo abayekera ba M23 wabula ate gakwatagana n'abayekera aba M23 okusinziira ku President Felix Antoine Tshisekedi omunkenke bukyali bw'amaanyi mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned.